Ng'ekkanisa ya Uganda n'abakulembeza abalala bakajje bakangule ku ddoboozi mu butongole erirwanyisa omukwano gw'ebikukujju. Amaloboozi agalwanyisa omuze gw'egumu okuva mu bannayuganda ab'enjawulo geeyongedde. Kitalo nnyo okulaba nti eggwanga lyaffe Uganda lifunye kansa atuyingiridde ow'ebisiyaga. Pastor Solomon Marengo no yakyasinze okwatiikirira mu bannaddiini abalwanyisa omuze guno. Agamba nti n'obufumbo ky'ekiseera bukoma okutambulira ku mateeka g'eggwanga budde ku nnono z'amaddiini n'obuwangwa. Kubaga mu ku mateeka agabagibwa agatumbula obuseegwa abaganonoza kye batannategeera. Obufumbo buve mu mateeka ga Uganda buddeyo mu nnono zaffe ng'Abaganda. Abaagala butambulire ku musingi gwa Bayibuli so si mateeka ga Uganda. Kwa mateeka ga Uganda, sipiidi kwe tutambulira emyaka emirala 10 oba 2. Ebisiyaga bijja kuba bitongezeddwa nti omusajja wa demo kuwasa musajja mune. After all, we just copy from the whites and paste. Bwati alabudde bannayuganda okuba abeegendereza kubatembeeta ekyokuleeta amateeka amapya kubanga agaliwo gamala ate n'agamu tegakoze kimala. Era omuntu yenna ayogera ku tteeka aba just diversion era tetwitagana muwuliriza. Ate mwegendereze nnyo bannayuganda abawagira etteeka mu baleete tteeka. Etteeka lye baaleeta redefining Ebisiyaga ng'okwegadanga wakati w'abantu ab'ekikula ekimu. Ekitegeeza nti omusajja okudda ku mukyala we n'amuvuga olupanga. Ekyo kyo etteeka lye baaleeta eri lya bahati terikiyita Bisiyaga. Ennaku zino tusanze obuzibu nti abakyala bangi nnyo babaabwe babakola Ebisiyaga. Buli lwe batandika okugamba nti tewali mateeka ne batandika okugakyusakyusa bamaliriza batadde Bisiyaga. Bwe batyo bakola mawanga ga Bulaaya na Amerika n'amalala. Ono era alabudde abantu okuba abeegendereza ku beesowolayo nti tebawagira mukwano gwa bikukujju era babirwanyisa kubanga abamu bayinza okubanga beenoonyeza byabwe. Mujjukire nti all along mbakulembedde mu lutalo luno lw'Ebisiyaga. Bangi kubagamba kati nti babirwanyisa ate banvumirira ne bagandoza male mulalu. Actually be baatulemesa olutalo kwa twali tulukuteka nabwala. Kati wetwogerera bangi abavuddeyo bagamba babirwanyisa naye nga omutima gw'okubirwanyisa tebagulina. Naye bo balabi ekkubo ery'okukola sente kangambe nti mbirwanyisa bampe sente era bannyo bajja batuukakoba bajjemu sente naye nga ekyo si kye twetaaga. Waliwo materials nyingi nnyo abasiyazi ze bafulumizza nga zitumbula Ebisiyaga ziri ku mutimbagano ziri mu butabo n'ebirala bingi nnyo. Kati ekiseera naffe tufulumye materials. Bw'ati asabye bannayuganda okugatta amaanyi okulwanyisa ebikolwa bino ne bannannyini masomero obutagoba baana ababa basangiddwa nga beenyigira mu bikolwa bino kuba kiyinza okwongera okubasindiikiriza obutaguvaamu. Twetaagisa 1 concerted effort 1 okuyigiriza 2 okutegeera Ebisiyaga bitambula bitya n'okulaba nti tubitangira. Nze mpandiisa akatabo very good material kanyonyola Ebisiyaga kanyonyola akabi akabiri mu kanyonyola lwaki abantu babiyingira mu kanyonyola kiki tuyinza okukola. 1 abaana baba bakutte nga bakola Ebisiyaga si kituufu kubagoba beetaaga to be referred for counseling. Bangi nyuba victims buli lw'omugoba n'omujjawo kitegeeza nti omusindise agende mu fuleje gw'Ebisiyaga ayongere okukola ky'okubikola. Omuwabuzi wa president ku nsonga za Buganda Oweekitiibwa Robert Ssebunya agamba nti olutalo luno ne minisitule y'ebyamawulire n'okulungamya eggwanga esaanye okwenyigira mu butereevu erungamya abantu ku kiki kye balina okukola eggwanga okusigalamu ensa. Ministry ya information ne national guidance eyina okukola program ng'eri very extensive mubyogereko nga bwe kisoboka musobole ebintu bino okubukola ki naye munasiriko obusezi eggwanga lujja kwesanga nga luweddewo. Abamu ku bantu ba bulijjo be twogeddeko nabo olukongolo balutadde ku nkuza y'abaana kw'otadde omululu mu bakulembeze n'ababaka ba paalamenti ekibalemeseza okuteeka essira ku biyamba abantu. Tuveeyo ng'abakyala ffe bannakazadde naddala ffe abazadde abaana abalumirirwa abaana baffe. Kiruma nnyo okulaba nga ozadde abaana bo balenzi mu kifo ky'omwana wo omulenzi okuleetera omwana omuwala nti maama ntusizza ekiseera mpasizza n'aleeta mulenzi munne oba omuwala n'aleeta muwala munne. Kiruma bannange tuddeyo ku nnono kubanga ffe obuwanga obwaffe bukkiriziganya mu nnono. Ensonga eno ekutte wansi ne waggulu Ebisiyaga bakazuuka kugiraba naye nga yaliwo dda kuva emabega yonna yonna naye nga bagireeta bakirupe. Naye obuzibu obuvudde bwonna bwonna nze bwe mbulabye paalamenti. Paalamenti n'omululu n'obulyake n'obukunsa n'okweyagaliza n'efitina n'efutwa bye baleese ebyo kuba buli kimu kyonna kyonna kiyita mu paalamenti. Eggwanga leeta kusabira era bannayuganda mwenamwena tulina okubaga nti ffenna tubeere omuntu omu tusabe busabe tugambe nti wa eggwanga lyaffe liraga wa. Paul Mugaba yabaddeyo ku lwa Dauta TV amasukkulumu.